Abayizi abali mu matendekero aga waggulu bakalaatiddwa obuteegaana disitulikiti mwe basibuka nga beetuuma bava mu Kampala n'emiriraano ng'abamu batuuka n'okwegaana bazadde baabwe ababeera babakyalidde ku masomero olw'okuba balabika bubi n'obutaba bagagga. Bino bituukiddwako ku mukolo ogw'okutongoza ekibiina kye batuumye Lwengo District University Students Association, omukolo ogukulembeddwamu n'okuyonja akabuga k'e Kanoni. Abayizi bano abakulirwa ssentebe waabwe Emmanuel Kwagala n'omumyuka we Bashir Kimera balambudde n'abalwadde basinganye ku bitanda mu ddwaliro ly'e Kanoni Health Center 3 ne basabira. Omubaka omukyala akiikirira Lwengo mu Paalamenti Gertrude Nakabira Lubega abadde omugenyi omukulu akkiriza okubeera omuyima w'ekibiina kino n'ow'ebukoto Midwest Isaac Sejjoba balabudde abayizi emisomo gyabwe bagitambulize ku mpisa beewale n'obulwadde bwa siriimu. Wabula omubaka Nakabira agugumbudde ab'akakiiko akagaba emirimu gya disitulikiti n'abalalika nti bwe bateekomeko kulya nguzi ku bantu abasaba emirimu nga n'abamu tebagifuna kyokka ssente zaabwe nga baziridde dda agenda kubaanika. Ate ye Sejjoba agambye abavubuka bano nti wadde omulamwa gw'ekibiina kyabwe sigwa byabufuzi kyokka tebagwanidde ku byesamba nabyo babyenyigiremu okutwala Lwengo mu maaso. Omutima omulungi ogukoze mu kibiina kino n'ebyobufuzi mu buyige mu mubeerenga mubukuuma muleme kubeera nga mwawukana bayisikeya maani walayogedde ebigambo byekubidde mwe temusosola obona yali wakundi oba yali wakundi. Omuwandiisi w'olukiiko lwa disitulikiti Robert Kalule atangaziza ku ngeri emirimu gya disitulikiti eno gye gigabwamu n'akakasa abatuuze nti n'essente z'okuyola kasasiro we ziri naye emitendera mwe ziyisibwa gye kitannaba kukakasibwa. Nga bw'omanyi nti waliwo property tax abatuuze babasoloozaako ssente, ssente era we ziri, naye nga bw'omanyi nti emitendera gya ttenda gitwala obudde. Senabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino okulwa Bukedde TV.